Yako akawuwo. Gandhi mkoba na abono obunji na abana batuba nuhona angabali ya bifene mino. Ngabana mitiana maso gabali mkubo kulaba angabafuna yo kamere. Kubanga balude nga wabi Kampala awa mkuba ntu kativa sivida fene. Atenga na ye tachala vikako. Natuli ya bifene bito. Olusi tusula njala. Sicha ina na sente jenzi ya kukula buji, ntio bamba fumbire, wasina ndia muna kwenye nyingi tenivu. Wanona baza la chitayoba viride, nabatatiko kuwaka chiko, kubiyo kuluanyisa COVID-19 nemele, baso volo kuwaba bataina chakulia. Atenga bali bakula mire ya lero, nga baba deti baina chakulia. Na ye tulo uza, nti chino tichimala, bantubo nabe tulina, na ya atlisi tichigenda tuwe ntandi kwa. Okulaba nti ate tutandikirawo n'okusaba mukwano gwaffe abalala nabo bajje batuddukira. Nakazire Hema omu ku batuuze ku kyalo Butega mu mityana agamba ntakyalina kyawa bazzukulu be nga ne gye yali epakasa mu byalo tewakyali amuwakalimu okufuna akasente akayinza okugulira bazzukulu be emmere ng'agamba ne tusobola okufa enjala ne bazzukulu be. Sikyalina kyempa bazzukulu bange. Nsiibirira bifene bino abaana batulibye basiibirira betusiibirira tulya bino ate nga bito. Nabyo nga ate tunoonya binoonye si byaffe. Tusaba bisabe wa muzasa n'atuunaabe n'akwatuwa ekisa n'abituwa. Ndi wano munnaku enzibu ennyo n'abazzukulu bano sina kyembaliisa. Wano wasabidde abazira kisa okumudduukirira bamwe ku kamere. Era nze kati omulanga gw'enkuba abo bonna bonna abalina obuvunaanyizibwa obutugabira ku mmere bajje n'eno ewaffe. Batuwe kumere. Gaba kuanga chocho nechi wate. Fenda chitukoseza. Tewali wogwe chitakoseza. Mayafwe batu alubu funanyiziwa. Batuletele kumere. Batuwe kumere. Gati tunama kutuka bana batu kutufako. Mumbere no Beatrice Makumbi. Wavirideyo na dukirida netani bili ezobu wonga. Ngazi kwa seza bali kunteka teka yoku gabe mere. Mudesu kutie mitiana baga vila babali obubi. Yusu vila nchukuli mbisinga kwa lachino. Kwa kwanguiza kwa task force eno okusobola kugusa olubimbi lwe. So RDC n'olukiiko lwo tukusuubiza nti tujja kwongera okukunga oboolyawo tulina abasinga ku bano. Wabula wano RDC w'emityana Isha Ntumwa w'asinzidde n'ategeeza nga kino bwe kitamala era ng'akoowodde abagagga b'omu mityana okuwaayo ng'ono aweza okugaba emmere eno mu bwerufu era buli muntu akufunako. Nfunye akasimu okuva mukyala Makumbi n'atukakasa nti takomye lwaleero oba ku nteekateeka eno yokka agenda kutwongera okulaba nti abantu baffe abo bonna abateekeddwa okufuna ekyokulya mu kiseera kino bakifuna bulungi. Nange ku lw'olukiiko lwa disitulikiti lukulira enteekateeka eno neeyama mu maaso g'abantu bonna nti emmere eno n'ebirala byonna bye batuwadde. Tugenda kubeera beerufu nga tubigabira abantu baffe. Kanyike Kevini yakusakidde eggulu lino okulwa ABS Television. Gye nasaka nga sikyasaka. Gye nalimanga okujja akasente akagulooko akawunga bonna bonna kati bannannyini beerimira. Kati ndi waka, ndi wano nzunga buzunzi.